ku ssaawa 2 ez'okumakya abasiraamu babadde batuuse dda ku kkooti e Nakawa okwongera okumanya ebigenda mu maaso ku bantu baabwe. Bbaasi y'abasibe bw'etuuse olw'emizira n'enduulu ne bitandika. Kuma Yunus Kamoga ne bannabalala abaakwatibwa ssabbiiti bbiri emabega nga kigambibwa nti baliko ne kye bamanyi ku bikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga, issaako n'okutemulwa okw'abakulembeze b'obusiraamu. Basimbiddwa maaso g'omulamuzi Timothy Bumunye n'akabatema nti okunoonyereza ku misango gyabwe kukyagenda maaso nga n'olwekyo baakugira nga bakyebaseeruzira okutuusa nga 12 omwezi ogujja. Ebigambo by'omulamuzi ono bimazeemu abawagizi n'ab'enganda z'abasibe bano amaanyi nga n'abamu batuuse n'okwoza ku munye. Ffe tukyali bumu era tukyali banywevu ku nsonga eno. Temuddirira abagamba okwawukana temumuwuliriza, mubeere bumu ng'abasiraamu. Bino byonna tujja bigivunuka insha Allah. Gye buvuddeko ebiwayi by'abasiraamu byavaayo nga byagala okumalawo enjawukana eziriwo ng'emu ku ngeri ey'okuvuunuka omuyaga guno ogubayuuya. Kino wabula abamu baategeeza nti tebannakikkiriziganyako. 12 bano bagulwako emisango 5 omuli ogw'obutemu, issaako n'obutujju. Dini Lubowa, Sava, NTV, akawungeezi.